wabaluse ulutalo ebigambo mu basubuzi mu kikubo oluvanyuma lokufuna butakanya n'okukiriziganya kwebyo biyamba basubuzi wamu n'ekitundu kyonna okutwalira wamu ssentebe w'ekyalo kikubo Mwonge Basheli alumiriza abakulembeza bakadde abali mu ofiisi mu biseera by'omugezaji Muhammad Katimbo we yabeera ssente w'abasubuzi mu kikubo nti obukulembeze buno bugenda bujja ssente ku basubuzi abatali bamu mu lukujjukujju eggwanga era ffe twamaliriza dda okwetegeka tugenda mu kkooti kubanga buli muntu bw'anaabeera ng'oddira ggwe n'oteekawo ekiguluupu kyo ne kitandika okuba abantu emiggu ne kisolooza abantu nekiteekawo embeera nga kiraga nti kikola security mu kibuga nange nteekebwa abajja abange n'omulala akola amajja agage gakuba abantu ebyo enkola ey'obubbi nga batunyaguludde ebbanga eryo lyonna twiriyoni namba n'obuwumbi 64 tetusobola kukikkiriza bagamba nti akabinja kano kakolera wansi w'ekibiina kya kikubwa business community limited company nga bakulemberwamu hajisiraji sebadduka abantu abo sente ezo baatandika okuzitusoloozaako mu mwaka gwa 2009 ng'abasuubuzi b'omu kikubo tukoseddwa nnyo kubanga ssente ezo teziri mu butale bulala wonna oba pulezidenti yayimiriza n'empooza yayimirizaako n'empooza ey'ebitaano ono agamba zeeyo ku birandiulu mu ofiisi ez'enjawulo okukoma ku kabinja k'abantu bano kyokka kakyeremye kati essente ezo zitujjibwako mu biwagu tuleera bagisolooza emitwalo 5 saawa emu bwe paakinga mu kikubo emmotoka entono bagisolooza emitwalo 2 kano kamaika mutwalo kati ssente ezo tezirina we zigenda tetufuna accountability okusinziira ku Basheri bazibalanagana n'akabinja kano okuviira mu 2013 n'okutuusa kati kyokka kati we batuuse embuga z'amateeka ze zinalamula duuka g'abasuubuzi ge baweera emisolo egya buli ngeri zo za kikaaki emmotoka n'epaakinga oli naagaa nti emitwalo 5 saawa emu oli naagaa nti emitwalo 2 saawa emu naye nga ssente ezo bagaa nti zikola security tuyina amagye tuyina poliisi tuyina ebitongole byonna ebikuuma ddembe oba tebisobola kukuuma bannayuganda gavumenti eveeyo mu bulambulukufe tugee nti aa bannaffe abatuuze b'omu kikubo mwe mwekuume mwekka nange empandiika abantu osange ng'ekiguluupu kiri awo ekikuuma ekikuubo abavubuka ng'15 baba kiyamandi ku byalo ffenna tukole ki ffenna tukuliyeetingewo enkola ng'eyo bino bijjidde mu kiseera abasuubuzi b'omu kikubo nga bali mu nteekateeka ez'okulonda omukulembeze waabwe wabula n'okulonda kuno kuzze kwongezebwayo olw'ebigambibwa nti mulimu abakwesimbyemu kubiriza abasuubuzi baffe nti muveeyo kwene ensonga bano abantu tubakwateko n'omukono gw'ekyuma ate nga tuli wamu ng'ekitole mu by'obusuubuzi kubanga ekikuubo ekyo buli bwe tunaakireka nga kiri mu bbanga bwe kiti ng'abantu batunyaguddwa nga bwe baagala kitegeeza nti ebyobusuubuzi mu Uganda tubivuddeko olunaku lwe bagenda otuwa lwe tugenda okulonda era ffe tubalinze era olunaku olwaleero oluggwako tugendagendayo ku ofiisi nga bwe twali ewatawunikiraaka tufubye okunoonya ku bakulembeze b'ekibiina ekya kikubwa business community limited company okubako kibanukula ku bino wabula ng'essimu zaabwe tebazikwata.